olunaku olw'enkya Uganda egenda kwegatta ku nsi y'okukuza olunaku olw'abasomesa kati emikutu gya Vision Group okuli Bukedde TV, Aban TV, TV West ne New Vision ku mikutu gya migatta abantu tutegese okubaganya ebirowoozo okuva ku 7 olw'eggulo okutuusa ku 11 olunaku olw'enkya nga tuli butereevu mu kukubaganya ebirowoozo bino oli waddembe okwogera ku ebyekozesa abayizi abasomesa n'ekitongole ky'emizikiza kyonna n'engeri gye tuyinza okubivuunuka kati gwe ali eyo oli waddembe okwetaba mu kukubaganya ebirowoozo kuno okuli scientific nga akubirizibwa kuno ne businge omukungaanya w'emboozi ezikwata ku b'enjigiriza mu New Vision abalala bagenda okwetaba kuliko Deodat Angalia akulira essomo lya St Mary's Kisubi Brother Godfrey Lutaya akulira Mugwanya Preparatory School Susan Wamala akulira essomo lya Mukono Boarding Primary School Dr Jenny Egawo Okuwa akulanga Director w'amatendekero aga waggulu mu Minisitule y'ebyenjigiriza Samuel Rogoti okwali omusomesa ku ssomero lya Kisinjagi Primary School Esoroti Martin Yojoka akulira essomero lya St Gracias SS erira Jimetu lya Jenda akulira essomo lya Ntale School Sister Gladys Kachopa akulira essomero lya Imaculate Heart Gauze Nyakibali ne Michael Kironde Sentebe wabananyini masomero ag'obwananyini mu ggwanga bino bino tabisubwa okuva olunaku olw'enkya okuva ku 7 okutuuka ku 11 ez'olweggulo.